Wenzige mwana wo magalanga nange mukama wange. Kiwulire muli mwana wo obutesiga muli mwana wo obeera mulogo. Munnange oli eyo ndigenda ne muganzi wange nsuze omwoyo. Ate bayinza okugamba nti emmomiro ewagamidde mu lugomyo n'otangaala obutangazinga omuya ogutaleese tosobolerako ddala bwe ntyo nange nno bwendi kubanga najja na byange eriiso lijja na bukwina bwalyo naye olwaleero luno tulina essomo lye tugendako tambula nange ninako wenkutwala tulina byetugenda okwetegereza tulina kyetugenda okusoma ate nga nakyo kikulu mu buwangwa bwa Buganda abamu bakitegeera ntuuse ekasudde wano mu Busiro nesanga omuti omutuba ogwakula ne guwola era nga guno gwe muti omutuba ogulina n'ensika empitirivu naye ngenda kunyonyola ensika zenki zetuyita ensika era omutuba guno gwo mu butuufu gulabye ebiro n'ebyeya kubanga guluddewo wano naye gusimbye ensika zaagwo munnange mu ngeri eyewuunyisa omutuba guno ekigambo mutuba kiggwayo nti omutubagiza nsonga omutubagiza nsonga naye waliwo olugero olugamba nti Ssettuba ggimu liyimba kimote n'okubumbirana olugero olwo obadde olumanyi okujjako ng'olina ekitabo kino olulasangeyo okubumbirana kyeki ekyo nakyo kinnyonnyole oba kyo nkireko n'okisanga mu kitabo kyaffe olulasangeyo kale kankinnyonnyole omutuba nga mugimu bulungi gusobola okuba nga bwe gukomagibwa guvaako olubugo ate omutuba we guba nga guli mu lusuku Abaganda ekyabasimbisanga emituba mu nsuku zaabwe baakizuula nti omutuba guleetera olusuku luno okugimuka ne lugimuka lwonna ne lulabika bulungi nnyo kale kyava bagamba mbu Ssettuba ggimu liyimba kimote n'okubumbirana okubumbirana kyekikola ky'omutuba okugimusa olusuku kale no mu nsuku zaabwe baatekangamu emituba gino emituba naye guno omukulu nnyo era nga bw'ogulaba guluddewo naye ng'era enkola yaagwo munnange yeewuunyisa kati nayogedde ku nsika ensika ze zino emirandira gino gibeera gireebeeta gino nga zino zenkutteko wano gino emirandira egiva waggulu nga gikka ziyitibwa ensika naye njagala oyawule wakati w'ensika n'enkisa enkisa yeeyaabwe ebeera ndwadde tawanya nnyo abaana bato eyitibwa enkisa ensika njagala okutereezaamu ensika yeeyaabwe tulina enkisa tulina n'ensika ensika ze zino emirandira gy'omutuba manyi njagala nnyonnyola ekintu kino ate okitegere bulungi neme kukubuzaabuza zino ze nsika buno obulandiro obuva ku mutuba nga bukka wansi tubuyita ensika naye era ensika kirina amakulu amalala yeeyaabwe etawaanya abaana abo abawere ngena okuyira nti omwana badaki nti eyo yaabwe ye mutawaanya mwana alwala mutwaleko ewaabwe eyo yeeyitibwa era ensika naye ng'ensika nkuwadde amakulu gaakyo amalala kati ate enkisa kyennabadde nnyonnyola naye nga sisoose kukulambika bulungi eyo yeyirizi erugiyita enkisa kakati byawukana enkisa n'ensika nolwekyo zino zensika naye ng'olusika lusobola okufuukira ddala omutuba kubanga kati luno lwali lusika naye olaba nti gwafuuka omuti gwasimba lwava waggulu nga lukka naye ne lujja wansi ne lusimbira ddala lusimba ne lukula ne lukolamu ate omutuba ne lukola omutuba kakati ate omutuba ogwo guba mukulu nnyo mu buwangwa bwa Buganda lwaki ndikomawo ne mbabuulira ensonga lwaki ogwo gwe ninda ate bwe nakomawo okusomesa ku mituba emisomo mingi nnyo gye nnina okusomesa ku mituba gino ate nga wano mu Masuuliita emituba mwegiri mingi mu ggombolola y'e Masuuliita we tuli kati muzikirize nkomeko wano olwaleero ku ssomo ery'ettuba eggimu lye tusanze eriri wano eryagaagavu nze Munnabusiro pozi musubscribinge mutwe bizinesi mulangire ku mukutu gwaffe bambi mutweyo kasente ate tusobole okuteeka mu mirimu gya Ssaabasajja kampuni yonna eri eyo omuzira kisa yenna alaba bino nga mu butuufu okwatiddwako eroyize ate nga n'ebyokuyiga bingi mutusindikemu tusobole okubeera nga tutambuza olulimi lwa Ssaabasajja twetaaga transport okuva wano okugenda wali okunoonya ebintu eby'enjawulo twetaaga risaaki oba okunoonyereza okw'enjawulo ebyo byonna byetaaga nsimbi kale nno mbakoowoola mwenna abambejja n'abalangira abasaava banaava bannyinaze
ebika byonna mu Buganda, ab'ekkoba, ab'emmamba, ab'engabi, ab'enjaza, ab'ennyonyi, mamba mwenna muwagire omulimu guno ogw'omukutu guno YouTube Olulasanga TV sobole okuba nga tubaweereza ebintu ebikulu ddala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okutuwuliriza. Wenzige mwana wo mwagalanga nange mukama wange.